Oluvannyuma lw'aba wanyondo ba kkooti abaali bakumibwa poliisi okumenya amayumba n'emizigo egiwerera ddala 28 omugenzi Posiano Kyeyune abangi gwe baali bamanyi nga buganga byeyalekera abaana b'abiri mu omunaana kati basula bweru mu kyangaala olw'obutaba na waakwegeka luba. Tubatubera baatugobyeyo. Tukomba tubeera ku ttaka lya kitaffe. Tulina kiwandiiko kyonna kye twafuna ku bakkooti oba kyaki. Tuzeeko mu mikwano ennaku 3 oba 4. Baatugobye wetuzaaliddwa wetukulidde wetuzaalidde abaana baffe akuba keeto nnyo musana kagwake wano wewaffe wetukulidde wenzaaliddwa wemmanyi kati munnanga abalina essente n'obuyinza obwo obw'amaanyi bajja nga batugoba bagenda kujja batuttire wano kuba nze siina wakuddukira mulawala. Wetutuukiddeyo enkya ya leero tusanze abamu bakyebase mu weema zebaasiba mu kifo we baasenda amayumba gaabwe nga bagamba nti bakasulawo ennaku nnya kati nga wano we bava ne bagenda banoonya ensimbi okusobola okwebeezaawo. Abaana bano balumiriza ssentebe w'ekyalo Saalongo Jemba okwekobaana n'abagagga abagala okwezza ettaka kitaabwe kati omugenzi lye yabalekera so nga n'ebiwandiiko byonna ebiryogerako babirina. Kyennyamiza nnyo okuba kati bano nga bakyeyamaanyi baffe batandise okubanga nga beenyigira mu nsonga nga zino ez'okubba amata. Alagana obukakafu obakamuwaje ne bipapula ani amukuza abanzirako nabadirira abanzirako abakyasoma katente konna tubadde tukajja wano katubaweereramu ne tukunganya okubeerawo ffenna ab'oluganda tuli abaana 28 babadde mu kkooti nga bawozaŋŋanya misango gyabwe ebivuddemu byebyo okuva mabega bano abaana baluganda naye bali abakaana be baali bagambye baali bannannyini wano era emisango gimaze emyaka nga 8-10 paka olwaleero lwafunye kkooti oda nange ne bankubira ku macagaali. Senga bwe Najemba akukulumidde abaagala okweza ettaka lya mwannyina kati omugenzi era n'asaba ab'obuyinza okuvaayo okulwanirira abaana bano okuba nga tebalina agenda kubayamba. Yagulawo twali tugenda kugula babiri nze sene ne zimbula n'agamba kagenda agule nte kagenda atunde ente ajja asasulewo n'asasulawo. Tusaba gavumenti etuyambe situkiremu olw'obu minisita nantaba tumwegayiridde tumusaba waneka twayamba abantu abalala wonna wonna naye tumusaba ajje ku gulawundi wano abantu bano abagezaako okutuba baba balina abagagga ababasindika nga bagamba nti bano baana bato tebalina kye bategeera bababa obuyambi balabe nti badda mu kifo kyabwe kubanga yagula n'endagaano weziri ne bakyamaani bonna abaaliwa abaamenyawo luno jjo babba bubbi. Ennyumba zaabwe zaamenyebwa ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogw'12 omwaka gwe twakakubwa amabega ng'ebintu byabwe byonna byasuulibwa wabweru so ng'enzigi n'amadinisa ebyalimu bawanyondo ba kkooti baagenda nabyo. Baamenyawo nga ne kkooti tezinnaddamu kukola munnaffe omu ne bamusalirawo ali luzira. We tubadde tusula, we tubadde tubeera, we tukulidde nga twasazeewo okuzimbawo emiti, we tubeera tubeera kuba tetulina we tugenda kudda. Senfuma Josephine Innocent yakusakira eggulire lino. Bukedde TV.